Omukolo gw'okugulawo omuzikiti gukulembeddwa Jjaaja w'obusiraamu omulangira Nakibinge, abakulu b'amatwale, ababaka ba palamenti kw'ossa n'abantu abalala. Tugenda okuyingira mu swala gulijja. Ekifo ekizimbiddwamu omuzikiti kyaweereddwayo aba famire ya Kabuliti. Sheikh Mugenyi Kasaliko, omukulu w'ettwale ly'e Nateete, asabye abasiraamu okulaakulanya ebifo by'obusiraamu kiziyiza abaagala okubitwala. Kuba mukama waffe byafuna ekyapa kiseeka kisimu wadda ne bakimubbako. Ekyapa bwe baakibba era obukulembeze ne bakuwanga okw'ekyapa ekyo. Era mukama wange mu kaseera kano katubadde tulina ekyapa kati wali wadde ekikumi ekiva ku ttaka eri ekidda mu busiraamu. Yero Dimeya Elias Lukwago nga yabadde omusaala okuzimba omuzikiti guno akwasiddwa ebiwandiiko by'omuzikiti guno okubitereka. Nga tulina eddwaliro ekibuli walise mu kasoziko, tulina masikiti, tulina eddwaliro, tulina amasomero, nenatetwa ndeeka z'ekkumi kisobokera ddala. Naye okulina nti omusanvu ate bakwadde liisi ery'omugagga bannange ez'okolemu obulimi si mububiri. Omulangira ategeezezza ng'ebyapa by'emizikiti byonna bwe bisaanye okuggyibwa mu mannya g'abantu ssekinnoomu, wabula biteekebwe mu bitongole binaasobola okubikuuma. Tusanze obuzibu bungi nnyo mu baana abaddawo okuba nti bamanyi okwekyusa ne bakugamba kino n'ekiri. Eky'okuyiga ekiri mu kino nti buli awalira tuyambe ekintu kino kituuso kijje mu mannya go, tumenga kubeera mu ntalo na baana. Uganti mzee yao ya guwawa atia, au kibaga wawo, atinga abani bati batuwa kubiyawo, ulio mkate ni ya tuwa. Ya, entaka, kwa ni kazo, orinda yu. Na wawa inka mnana, niwe tuogiri la, jisika nisi morogama kumiasa. Abasiraamu, basanyufu olw'okufuna omuzikiti mu kitundu kino. Omulangira, oluvannyuma agudde omuzikiti guno era n'akuutira abasiraamu okulabirira ebifo nga bino.